Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. You have got to get up pretty early to go do something. We are the Alternative Dig Talk. With our mobile studios, we are redefining TV presentation just as technology is setting the pace. We are blending our approach with fresh, perspectively designed breakfast show, The Mighty Drive, informative and entertainment show, exclusive and live interviews. We President Museveni wadde juzi namulaba apima akawunga kilo 2 tasobola kalya nini bwaba alya kilo 5 oyanema okuliisa eggwanga ne bwe limundekera. Njagala kwebaza the Alternative Dig Talk etuwadde kano ka Mighty Drive era n'abatuwuliriza bonna abali ku mikutu njagala basaba mugendo maaso n'okuwuliriza. All given to you just a click away on your phone, tablet, laptop and smart TVs as we are streaming live on our social media platforms, on the road and on the go. We are the Alternative Dig Talk. Hey Ugandans, I'm Lieutenant Colonel Dewa Kiki, the Deputy Defense Spokesperson and actually the Deputy Spokesperson for the Uganda People's Defense Forces. I was hosted on Alternative Dig Talk. I encourage all Ugandans that this is the way to go. Always watch, participate, give your views and ask questions on Alternative Dig Talk. Dig Talk, the way to go. People, you're welcome to the Snap Talk with your girl Teddy Tenjo every Saturday right from 6 to 7. It is your responsibility omwana wo kubeera mu nyumba nga teyasuze bweru mbo bamubanja rent. Koyo kulaba abalenzi abasajja abakunga butuufu tebabuulirirwa nga babulamu. Towerabira nti tuli wano ku the Alternative Dig Talk mukwano gwange gwali topic kiri wandiyagadde twogereko. Is it about family? You can take your time, look for a job, stabilize, men will come, men will always be there, you will get the men. Bonna goyagala musajja yenna goyagala ojja mufuna. Embaga ketuuke bino bintu byasenga na ojja bafuna. Naye ng'oli asitudde tuyakedde ku makyabbaga nti nsitudde tu naye nga mutuufu agambye nti gy'akyali muto. Is it outside family? Is it society? Oh, could it be relationships? Just be commenting a topic yona gyanjagadde twogereko tujja kwa tujogera kwano ku the Alternative Dig Talk ku share enganzi the Snap Talk. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Olunaku Ramande enaku z'omwezi 19
omwezi ogw'omusanvu omwaka 2021 musiibye mutano banafe abatulaba mwebale nnyo mwebalire ddala gyonna gye mutuusaako engalo mwebale nnyo mwebalire ddala lunaku lwa mande nga bw'okimanyi ku mande n'olwokutaano tubeerawo ne voltage era nga munaye tubeerawo okusosotola emiramu egy'enjawulo n'abagenyi baffe be tuba tulina mu studios ate ne tukubaganya ebirowoozo ku biki ebigenda maaso mu ggwanga mbaniriza era nga mbaniriza nnyo ku show yaffe ey'olunaku luno olwaleero mwebale nnyo mwenna abaaliko ku mulundi guli naye tukyalinamu obuzibu bwa network engeri gye tutawanyamu nga bwe mumanyi nti Facebook teri officially open so tulina engeri gye tulwanaganamu naye okulaba nti ate tubaweereza okusigala nga tubaweereza n'okulaba nti munnange shows zammwe muziraba ate ne muzinyumira bulungi naye mwebale nnyo mwebalire ddala mwenna ate abatugoberera ku mitimbagano gyaffe abagoberera ku Facebook abagoberera ku YouTube ate nammwe abatugoberera ku Twitter thank you very very much amanya nze omumbejja Luwedde Lilian era n'olunaku olwaleero wendi ngenda kuba nga tutambula ddala mpaka ssaawa 3 ezetyo kyolunaku luno olwaleero nga tugayagala mu nsonga nga bwe ziri nga bwe zitambula ate bwe tuzikubaganyaako ebirowoozo olunaku olwaleero mu studios tulina eyali alina okubeera honorable naye nga akyali naffe naye atasobola kubeera ng'ayitamu munnange ye mwami Kyaguba Katongole Robert agenda kuba nga abuuza kuba tulaba mu dakiika ntono nnyo awamu n'omukulu Mayanja Robert abakulu bano babeerawo naffe buli mu show zaffe ez'enjawulo buli lwamande n'olwokutaano ne tugayagaya mu nsonga nga bwe zibeera era mwami Kyaguba ava mu kibiina kya NRM munnange kyekibiina ate kyalimu awamu ne mukulu Mayanja Robert ono ng'ava mu kibiina talina kibiina kyavaamu naye nga muwagizi wa kibiina kya Forum for Democratic Change era nga shadow councillor mu bitundu by'e Nakawa agenda kubanga munange naye abuuza kubatulaba naye nga mbaniriza mu show yaffe y'olunaku luno olwaleero era tugenda kubanga tutunuulira ebintu ebyenjawulo wiiki ewedde mukyala Betty Namisango Kamya munnange ate yagonnomolwako ekifo ekya Inspector General of Government naye nga munnange omukyalo ono ye musanyufu nnyo okuba ekifo entebe ate kati munnange yatudde mu nkato era nga akkiriza nti agenda kubanga munnange akola kiki ekimwetaagisa okubeera nga akolebwa era nga agamba nti agenda kukozesa obukodyo obw'enjawulo obupya okulaba nti munnange ate alwanyisa enguzi efumbekedde ate mu bitongole ebya gavumenti yemu ku nsonga gye tugenda okuba nga tutunulira bannayuganda beebuuza ebibuuzo bingi nnyo anti mukyala abaddemu Justice Irene Mulyagonja abadde IGG okumala ebbanga okuva mu mwaka gwa 2022 ate ne tugenda okulaba nga obuli bw'enguzi bukyalemeddewo tulina institutions zisatu omuli office ya IGG tulina ne offices endala tulina anti-corruption unit ate tulina ne anti-corruption court naye ate tulaba nga obuli bw'enguzi bukyasigadde mu ggwanga Uganda wamu n'ebitongole ebya gavumenti abaffe mukyala Betty Kamya wanaaba atuuse mu buyinza oba already obuyinza bwe yatuuseemu edda oba mu office anaasobola okuba nti alwanyisa obuli bw'enguzi ate obufumbekedde ejjembe mu ggwanga Uganda wamu n'ebitongole ebyenjawulo egimu ku mirimu ate egimusuubirwamu okubeera nga akola so kino kinayambako okulwanyisa enguzi ebadde yeeriisa enkuuli because bwe tuba tutunulidde ku mulundi guli twayogera ku UPDF okuba nti egenda kuweebwa contracts ku mirimu gy'okuzimba amasomero n'amalwaliro ga gavumenti era ng'omukulembeze w'eggwanga yakinokanya lwatu nti ensonga ezimu kuziweesa UPDF contracts zino kwe kuba nti obuli bw'enguzi ate bufumbekedde nnyo mu bitongole bya gavumenti so mukyala Betty Kamya n'asobola okuyambako okukendeeza ku bintu bino ebibadde bigenda mu maaso nga IGG omupya yemu ku nsonga gye tugenda okuba nga tutunuulira awamu n'ensonga y'ebyenjigiriza mu wiiki ewedde ebibuuzo bya primary living examinations oba eby'abaana ab'ekyomusanvu byakomawo naye ate byagenda okuddanga ennamba y'abaana abagudde ebigezo ate eri waggulu nnyo twagala tutunuulire ebyenjigiriza by'eggwanga lino bituuse luddawa era ki kye tusuubira mu maaso oba ki ekyetaagisa okuba nga munnange kikolebwa gy'emiramu gye tulina olunaku luno olwaleero era nga munnange gwe ayagala okuba nga munnange ate otwegattako osobola ogenda ku Facebook page yaffe eri The Alternative Uganda beera nga munnange ate olikinga page yaffe otufollowinga n'otufollowinga onyige n'akadde ka notifications nti buli wetubeera live osobola okumanya nti tuli live show kyeriyo miramu ate egiteesebwako nawe nosobola okubeera nga oli kitundutundu ate ku programs zino okulaba nti munange tuzimba eggwanga lyaffe okulaba nti
tweyongerako mu maaso. Ku YouTube still tuli the Alternative Uganda, genda munango tugoberere, ate nga ku Twitter tuli the Alternative Uganda. So je mitimbaganiro gyaffe gyosobola okubeera nga munanga ate otugoberera, nosobola okumanya ate biki bye tukola, programs ki ze tulina, because buli program gye tulina tukkiriza nti ekola kyamaanyi nnyo okulaba nti esomesa bannayuganda. Yes, ffe twajja kulaba nti tubaweereza era mu ngeri emu oba endala. Ffe weetuli nnyo oba gwako oba etonnya oba lockdown oba si lockdown, ffe twewayo nnyo okuba nti tubaweereza. So kangende buterevu ew'abakulu be nina mu studios ate babuuze kuba tulaba then n'oluvannyuma tugende mu maaso. Mukulu Kyaguba tusanyusa okulaba ssebo. Nange nsanyusa okubasanga. Nekanyekanye mu suuti. Nga ulikayo mu kooti. Olw'okuba nyambadde suuti mbadde mu kooti nawo wabiraani. Nze ndyamanga the group ey'aba good citizen. So ndi good citizen, siraba lwaki ngenda mu kooti nga ndina ebyokukola bingi. N'olwekyo nja kusooka okwebaza abaddukanya gundi eno yaffe the Alternative Uganda ne programu yaffe eno eŋŋanzira voltage. Neneebaza bonna abagiraba wano mu ggwanga ne bweru w'eggwanga. Mwebala okuba nti musobola okuteekamu obusente bwammwe ne muteekako data wa bbeeyi nnyo. Bamwongeza tulaja ne tugamba bannaayo omusolo mungi ate ne netiwaaka ekutuka olutata. So n'olwekyo bintu bingi nnyo betufunamu obuzibu naddala nga tuli mu nkola ey'okwagala okudigitalizinga this country nga tuva ku analog. Byali byangu nga bateekako omusolo ku TV ne batugamba nti mukimanyi TV mugenda tandika ozisasula nga ffenna abali ku analog by then nga tetumanyi kisoboka. Yes, nga tugamba TV yange banajja ne bajja mu nnyumba gye njigalira nensibawo nenfuluma nenkomawo negayira mu nnyumba nenteekako TV nasasula nti omusolo, naye tulaba nga kisoboka. So n'olwekyo ekyo munnayuganda yenna ali eyo nga twenyumiriza mu nkola ya system eya digital, tusabe omusolo guno bakukendeze kubanga n'abaana kati basomera ku digital, buli kimu kiri digital. Akawuka kaleeta obulwadde obwajja obwa corona butwongedde ffe abalabufu okugendera ddala ku digital nga tetulina na bantu. Woba oyagala akagatto olina kubeera waka nodda ku simu yo n'otuma, yes, n'okalaba ne bakakuweereza ewaka. Oba oyagala enkota y'ettooke era kyekimu nakyo osobola okikola, naye bwe kiba nga kintu kya buseere yadde twagala okulaakulanya eggwanga lyaffe mulimu ebintu ebimu bye twagala okyusaamu nti at least bazibirize ezibadde zibbibwa nga zigenda awalala zidde mu kintu ekiri essential kiyambeko abantu. Then nalabyeko bannaffe abasuubuzi balaajana ebyamaguzi byabwe babibowa enkya n'eggulo kubanga balemeddwe osasula omusolo nti by then balinga babala kilogram gundi tani namba nti olese container gyolese mulimu ebifulusi bimeka byoleteddemu nga bakubala bazi ntulese ebifulusi buli mu 12 ne bagamba okay you are valuing according to ku bifulusi byalina ku nyonyi oba byalese mu container. Unfortunately right now nti omusuubuzi bamubalira mu kilograms nti okay olese emivumba gyo wejiba kikyayingira anyway simanyi olese emivumba gyo naye ziri kilograms zimeka kwegamba buli kilo y'omuvumba neba nga bali mugiteekako sente nyingi ekiri mu kuzza eggwanga lyaffe emabega mu byenfuna because twagadde nnyo omusolo at the expense of abasuubuzi be tuli mu kusingayo. Omuntu ataddemu akasente ke n'agenda asuubule ekyayina naye n'omunyigiriza nnyo ave mu kusuubula kati baagala tudde ku kulima kwokka. Ekyo nakyo that's a concern gyendabye nti mu butuufu abasuubuzi baffe bali mu kunyigirizibwa naffe tugenda kuddamu okuba nti tetukyafuna services z'abasuubuzi okusinga nga n'omusolo revenue. Omanyi mu business woba otunda ng'olina sukaali mu dduuka lyo, sukaali wo n'omutunda 13,000 neiba nga mutunda 3-5 owuwo ayinza okugwamu mangu n'ogenda n'oleeta omulala kwegamba n'otunda obusawo 3 ng'ofunako ekitono naye ng'otunda nnyo ng'onaakyalina akasawo ke kamu akasukaali ke yaleeta olw'okuba ayagala kaseera. Okay, mukulu Kyaguba weebale nnyo weebalire ddala okubuuza. Okay, mwebale nnyo bana bampadde omukisa omulala
nja kunsuubira oba oliawo nja kwongera yes kubiruma abannayuganda kubanga ekikulu si kyakudduka ku nsonga kyeddako wabula eneesoose etegeerekese kyekibeera ekikulu. Tweyanzige mukulu Kyagulanyi mumulidde bulungi kansala enzireko obuuyi bunate ne mukulu Mayanja abuze kupatula bandaba amwenya oba akamwenyu kavudde ku ki? Of course mba neesonyiwe buli lwembeera nga nfunye omuso okujja ku voltage nebaza management okwasaganya obudde buno obutali bwangu n'akatini okuyimirizaawo show eno si mulimu mutono. Njagala okwebaza Bannayuganda abajumbidde kampeyini y'okugemebwa era abeegasse ku ddoboozi nti gavumenti ebirala byonna bireke tugeme otute tuddeyo twerabirire twebereremu mweyiye. So kampeyini ekutta omuliro badde ntunulira World Health Organization ng'ereeta literature mungi nya justifying a vaccination. So gavumenti ya Uganda kati omupiira guli mbigere byammwe temujja kulwana n'abazaake bagenda bakuba ebivulu emmere agigaba mu social distance ate Nabbanja n'ayomba tetubategeera kigendera kyammwe naye Katonda omulungi atukuumye nange nkomyewo nate ku voltage bangadde n'okuva lwe nali wano last week ndi musanyufu okubeera wano. Okay. Mukulu Mayanja mumuwulidde bulungi mumuwulidde nga yongera okulaga essanyu lye buli bwabeera ku sheno munange nno gwatanaba kubanga tweyungako bwobanga munange olina munno gwotanaba kubanga otegeeza ku sheno munange mutegeezeko ng'obudde bukyali asobole okuba nti amanya ate biki ebigenda maaso mu ggwanga kubanga ku voltage twogera ku bintu bingi nnyo twogera ku nsonga ezeddembe ly'obuntu nsonga z'abavubuka ebyobufuzi n'obukulembeze bw'eggwanga Uganda ebigenda maaso mu ggwanga tetubibuusa maaso so program eno munange nkujjukiza nti gyosaanidde okubeera nga olaba buli lunaku olw'emmande n'olunaku olwokutaano bwe ziwera ssaawa emu ey'akawungeezi mpaka ssaawa 3 ez'ekiro ffe tubawonya okuba nti ate tubaweereza mu ngeri emu oba endala. Mukulu Mayanja kulikayo mu weekend ne lutali lwa weekend kati bibuzaabuza. Sincerely speaking, Sunday faanana nga Wednesday, Saturday faananira ddala nga Monday kubanga naye ku bantu abamu weekend esigala ekya because tulinamu abantu abakyakola batagenda oba mu kibuga naye ng'akolera abamu bakolera mu bwe bali okujjako nga definition yange ey'okukola eyawukana ku yiyo naye nze ngambye nti ffe abasinga obungi Sunday lwenaku oluli distinctive ennyo mu week kati Sunday bwe ntandika okugifiiringa nga Wednesday otegeera kyenjogerako. Bangambye enkyayidi abasiraamu enkyayidi tubaagaliza yidi ennungi ey'okusaalira awaka ndowooza oyongera okutegeera akawuka kano n'engeri ekadisruptinzeemu obulamu simanyi mugenda kuba mulundi gwakumeka abasiraamu nga yidi bawalirizibwa okusaalira mu nju zaabwe si kirungi nnyo n'akatono naye tusaba Katonda nti bekikwatako bongere amaanyi tukoye emboozi. Time for lamentation is yesterday. Nabbanja, Acheng, Twine, don't provoke Ugandans. Abannayuganda bantu bawulize nnyo bampisa nnyo ng'oli ku mulamu naye kasita batandika okukubamu ebituli bantu bazibu nnyo so let us not abuse the goodwill Bannayuganda gye balaze corporation gye bawadde gavumenti mu kaweefube w'okulwanyisa pandemic. Gavumenti terina excuse ndala yonna apart from okukola kubanga badde nga tugaa nti ebiragiro ebijja mu World Health Organization. Now World Health Organization is saying mass vaccination. It's compulsory now. So gavumenti bwebanga terina mboozi ekwatagana na vaccination teri agenda giwuliriza. So weekend bweto teri munyo mawulire gali awo okujjako nsanyukiddeko muganda nge Zaake. Si Zaake alinga Segerenya si ye muntu gw'osuubiramu ebintu ebiri colorful, ebintu ebiri organized, ebintu ebiri delivered on time. But how he pulled off this game nti issue yabadde nti Nabbanja n'obusente bwe emiti ya Nabulaka tebwatawaana. Ate yalondebwa abantu. Mitiyana bagibala. Nze simanyi basookera Apache ne bagenda Zombo fe ab'Ennakawa tukyalinda nenze nafuna nze siriwe Ennakawa Robert Manya ajja kumbuukira. Now it's okay, you can put me wherever you want. Nenze siriwe Ennakawa. Nze sente nazifuna amakubo gange malala nnyo gesagala teka kupe. But what I was saying is nti omukulembeze
fraud nga mwatugamba mugenda gaba Kampala wakiso first beneficiary yali apachi first beneficiary yali apachi oba mwali mugoberera alphabetical order sabitegera but what I'm saying is zake okumobilizing emmere in that number ate emmere no si yabya bufuzo manye toketeriko politics yagambye tebakuno tebamukuteruli bamukwata kechingamba it means that this time around bwe abadde ateekateeka teyateeseteese bwomu. I am happy for that. Era singa abakulembeze abafaanana nga ye bayiga okukozesa systems this time around yabadde honorable Zaake yabadde Zaake Foundation ekyaba so ne barranging emmere mu kifo ekigazi government ne bagibuza ebyekwaso kubanga ekya social distancing kyabadde automatic gubojja ku ttooke lyoyimiriddeko tonoonya lya munno tewali kwegwa mu bifuba terina kwesiibula kwata ttooke n'akawunga ne bange ne mwaddeko n'obubaasa Zaake asinga gavumenti amaanyi ndowooza so Zaake tukwebaza Zaake nfune yemu nammwe anti tasoloza musolo Robert olumu ntambula waliwo ebintu ebimu tubyogereko realistically afuna miliyoni emu Janet Kataha Museveni afuna sene meko mwezi nabbanja yamulemye okuposi gwogambye nakyoyogedde wano kyembadde njagala okutwala tokyamanyi owino oba engoye enkadde zijja sebo fe buno obufulaano gye tubugula buno obufulaano mu Luganda babita bufulaano nze gambe gye tubugula abaana baffe agenda n'amanya nti mayanja yeetaaga yakabbulu bwaba yasaze endiboota ng'akakugiramu ng'akateeka mu bbaaga ng'atambula paka kazigo ajjamu obuwera enamba z'abantu abafuna obubunga mu lockdown eyasooka baali basukka mu kakadde mukulu kyaguba bweyogera ku nsonga y'abantu abafuna akawunga ku mulundi guno ewaffe twafuna akawunga nga tetunakuza mukyala nabbanja twafuna akawunga naye ku zino sente tetufunye ate nga balekoma okugaba wiiki ewedde kwegamba abadde ali mugamba muganda wange leero sirina kyakulya tubadde tukyayogera bwe tuti nga sinaba kujja wano ngamba message ezze kati kigera tukyayagala nagamba muganda wange kangende ngula akawunga nfunye sente so muganda wange kyadayogera nti Zaake asinga gavumenti no ku kino tasinze gavumenti gaba mmere naye enteekateeka ennungi mobilization ennungi gavumenti agirese yeeyogeza yokka that's what I'm talking about. No, it is not his but there was simulimu gwe kuwa abantu mmere simulimu gwe it's just being a good man nakola strategy ennungi gyaleyinze kyogamba gwe tolina baplana bo mukalubo walimu you didn't have planners I have not. The mayanja obuzibu bwenina I give credit where it is due Zaake gwe tubadde nga tujeregerera wano kukina asaana omudaali ekololo omubaka wo obadde wano ng'omujeregerera nti agaba luddo nedda naki nange nakwegattako mwami mayanja katugende buterevu kumulamu ogusoko gonna kuno olwaliro bwetugenda okuba nga tukubaganyako ebirowoozo wiiki ewedde omukyala Betty Kamya ate munanga yagonnomolwako ekifo gy'okuba nti Inspector General wa Government era nga office eno gye yayingiramu oba gye yayingiddemu mwalimu Justice Irene Mulyagonja era ng'ono office eno yagitwala okuva mu mwaka gw'2012 omwezi gwali gwakuna era ng'amazeemu ebbanga eriwera naye omukyalo ono ate bwe yabadde appointed okubeera IGG abantu bangi nnyo beebuuzizza oba office eno gyayingidde anaasobola okuba nga munnanga ate akola biki ebimusubirwamu okuba nga munnange akola naye yabategeezeza nti ye
agenda kubanga akozesa obukodyo obwo obw'enjawulo okulaba nti munnange alwanyisa obuli bw'enguzi mu ggwanga Uganda okutwalizaamu naye okusingira ddala mu bitongole ebya gavumenti. So yemu ku nsonga gye tugenda okuba nga tutunuulira bwe tuba tutunuulidde omukyala Irene Mulyagonja abaddemu ate ne tutunuulira ne mukyala Betty Kamya anaasobola okuba nti alwanyisa enguzi efumbekedde eggwanga because mu mwaka ogw'2018 omukulembeze w'eggwanga ate yavaayo n'akritisayizinga omukyalo ono Irene Mulyagonja ku ngeri gye yali akuttemu ensonga z'okulwanyisa enguzi era wewaava n'okukola okola anti-corruption unit okusobola okuyambako ate okulwanyisa ku buli bw'enguzi buno naye ate tugenza okulaba nga munnange ebintu ebimu bibadde tebinaba kutereera bwe tuba tutunuulidde ku nsonga ya COVID-19 funds ezakuŋŋaanyizibwa mu wave eyasooka omwaka oguwedde obuli bw'enguzi bubadde bungi nnyo tugenda okuwulira nti ate ssente munnange weeziri ebintu ebyakuŋŋaanyizibwa byali bingi naye ebirina engeri gye byabulankanyizibwamu. So ekyebuuzibwa mukyala Betty Kamya anaasobola okuba nti munnange alwanyisa obuli bw'enguzi buno mu bitongole bya gavumenti. Ngenda kuba ntandika ne mukulu Mayanja. Lwaki nze namu appointinze madde njagala kuwulira justification za omukulu akiikiridde gavumenti mu butongole ku sheeno naye njagala kusooka kuyozayoza Honorable Betty Kamya mwene ensi eya kyokwatako kyobuuka nakyo. Honorable Betty kadi ozizanye bulungi from being an aide to Dr. Kizza Besigye, MP Kawempe, Lubaga North, then nojjaawo n'obeeraawo then nojja n'oyingira Minister Kampala, Minister Lands, now IGG. What a pregnant CV. Naye Diwalaze, there are two things expected out of her. One, tulokuba nti President Museveni ayina omuze gw'atasobola kwejjako nti akola yekka, literally akola yekka, ensonga ne weba yandimwetaagisiza okwencorporating abantu abalala, at least abako-optinga mu ngeri eri unethical, mu ngeri etalaga mpisa. Kitegedde. Now, olw'okuba nti ogwo gwe muze gwa President Museveni ajja kwongera okunukkiriza okukima abantu abawa emirimu ku terms ezize nga ye public tejja kufuna mukisa gwa kutegeera ti bano bakkaanyiza ku bino so that the public plays a role mu holding a chosen person accountable to responsibility was in offices abantu. Nafuna omukisa nti nayogerako twakyalako nga Jobless Brotherhood mu ofisi ya mukyala Mulyagonja IGG then. Twagenda nga ba whistleblower, but we had an opportunity okubeera ne conversation naye one on one. Natuwulira challenge ya office eyo. One, eri underfunded. IGG's office yandibadde nga bw'olaba a full-fledged police department ng'erina ba investigator ku buli kintu. How many do they have? What is their capacity okumonitoringa government at the district level? Because government wemala okuŋŋaanya ssente mu budget mu zi ministry ndoza recipient entity ye district government eyo gyekolera service delivery. Now the IGG's mandate is to oversee transactions up to the last person, but do they have the human resource capacity to do just that? Mukyala Mulyagonja atugamba mu office tekiriimu, tebalina abantu bamala tu abalina competence to do the job. Omusaala budget yaabwe nayo ntono ddala okusobola okukola omulimu ogwo. N'agamba ekyokubiri, mu Uganda olutalo lw'enguzi luli highly political. Nti bw'oba osazeewo okukola omulimu guno ojja kwesanga nga abalabe abandi badde bakuyamba, those would be offering you moral support
ate be basooka okufeera aba opponent bo naga nti kati omulimu guba muzibu nnyo nga tolina wiiru y'aba politician nagamba setback office ya IGG gye yafuna lwe lunaku lwe bakwata Captain Mike Mukula ne Jim Mwezi ne babatwala mu komera ate abantu ba bulijjo abawansi ne beekandaga nga bagamba lwakyani. It was a blow to the fight against corruption. Betty Kamya nze nganze musuubira okukola ekintu kimu agenda tuwa PR omulungi ku lutalo lw'enguzi ekyo Betty akisobola bulungi nnyo tewaliwo mulala kati mwene embeera nti Betty asobola okugamba nti kana akacupa kajjuddemu munnyu and she convinces you paka naye otandikola abantu zino Kristos za munyu si majani. That's bet for you. Olw'ensonga nti fenna tukimanyi nti corruption mu Uganda ali institutionalized. Abantu betwandibadde batuwa amaanyi okudiringa n'obuli bw'enguzi bo benyiminyimi y'enguzi. The office of the president, State House, those two. Enguzi ndoza waliyo incubator enene mwezi office mubi president office ne State House waka waliyo incubation gallery enguzi gye bagikola kije baji incubating ila. Now how Betty is going to challenge that infrastructure which is eri anchored obuyinza mu Uganda we butandikira? It's going to be an uphill task. Therefore in concluding anti Betty azze kuyambako President Museveni okupackaginga corruption eberenga eri ekigambo mu luzungu bakita fathomable. It can be accepted nga terumanyo. Tugenda kulaba nti kankozese Kyaguba bwe tuli naye mu studio nti Kyaguba twamuwa sente atulimira oluguudo. Kyaguba sente nezimubulako mu ngeri yatasobola okunyonyola. Akati Betty Kamya agenda kunoonyereza ku Kyaguba up to that critical point amaliriza asirike. Ebimu ku proposals mukyala Mulyagonja bye yagamba kubanga yagamba nti ekifo kye kyaliko condition nti omuntu ali mu office ya IGG oba omumyuka we alina okubanga ali equivalent to a judge. Wakitegedde? Kitegeeza nti yandibadde ne powers ezisiba omuntu. Omulimu gwe tegwandibadde just advisory. Omulimu gw'amaze okukola ne gubeera ratified by a signature of a judge. That must be evidence that leads to a conviction. Wakitegedde? Naye it is not the case. IGG bw'amala okukola investigation olumu na report n'agitwala mu parliament, someone else must use her work agende mu kooti ate bw'atuuka mu kooti dynamics ziba za njawulo. So what else is Betty going to do apart from what we know? It's going to be a very big challenge. So President Museveni yasikowalinze agenda kufuna ekimu ku bintu byalema mukyala Mulyagonja. I think okunoonyereza ku buli bw'enguzi yali perfect. Naye ye yali amanyi nti byaddala si bya kiwaanyi noonyereza kwata siba bwe kiba kisoboka likavalinge. Kakati where she needed to arrest the invisible arm ngemugamba komaawo, she got frustrated. Kati ye Betty, you want to send yensonga lwaki abantu abamu tebalabyeko impact ya mkyalo. That is it. System yabadde akoleramu teri nambulukufu. Bwatuuka where it is most critical that she needs to bring someone onto book, the invisible powers curtail her powers. Agamba akomao. So are you trying to send omkyalo nabadde nga occupying a space nga just omuntu yenga talina kyamanyi? Office ye yalinga ekkirizibwa okukola, we wouldn't have a Nakalema doing cheap politics around. In fact, Betty Kamya agenda kubeera patana mulungi nnyo ne Nakalema because bonna ba PR, bonna ba politics. IGG Mulyagonja yali technical, yali alina passion ku kyazo okukola. Being a judge she was. Now what is the qualification of Betty Kamya? Era ainako background ya mateeka. I don't know. Honestly, I don't know. Simu nyoma naye simanyi. Okay? But what I'm saying, but to know leader, because there is a condition in a person occupying that office must be one who is a high moral standard in society.
bwe tukwata Betty Kamya ku ngeri gye yakwatamu ensonga ya Hamu nga minisita wa Kampala, can we say that she is morally upright? Because I have evidence that as a minister she bypassed legal procedures muko identifying a developer, muko passing a plans, and a lot is not clear about where the money came from to construct. Kubanga jukire teka ligamba nti Kampala Capital City Authority has powers over things like Nachivubo Stadium. The board is a custodian. It generates its powers from council. The board of trustee had no powers okumenya ekisaawe, okukireetera developer, okukikubira plan etali approved by council. Naye bino byonna Minister Betty Kamya ye yali supervisor. So on that alone, nasogedde ku birala, she's a wrong person for a good job. Mukulu Mayanja mumuwulidde kansale mukolokola atenzire ewa mukulu Kyagulanyi Katongole. Still naye ngenda mupozingidde ekibuuzo kyekimu mukulaba okuku olaba nga mukyala Betty Kamya anaasobola okulwanyisa obuli bw'enguzi nga bwe yafuuse nti kati IG Jompya. Okusobola okulwanyisa ng'akozesa maanyi, okusobola okulwanyisa ng'akozesa kikoza ng'akozesa ofiisi ye n'obuyinza bumuweebwa. Yes, ajja kusobola kubanga lwaki nkyogera bwe ntyo bwe yali nga ye president wa Federal Alliance ng'abeera ku Capital Ganga yali nga yasinga okumanya nnyo abali b'enguzi bwe bafaanana, embuto ze babeera nazo, bwe bambala, bwe beeyiza n'enkola. So kitegeeza wano we yakwata line gye yakwata ajja kusobola ddala bulungi okumanya nti ono muli wanguzi mu ntunula, ono si muli wanguzi mu ndabika. Akole action ze okujjako nga waliwo ebintu ebimu bye twetaaga nga biri buziba nga tebiri wano nga bwanamayanja bawadde ayogera, naye bwe biba nga biri wano mu office gyagenzeemu tetumanyi kiki yasoma kuba sinonizaako Betty Kamya kumanya kiki yasoma. Ate simanyi office eyo omuntu olina kuba omuntu ekyamazima olina kuba nga olinamu at least legal idea nga amateeka osobola okugamanya nti omuntu omukwata tulina bino bagamba nti olina okuwa obujulizi beyond reasonable doubt nti omusajja omukyala namukute ku bbeere nagenda waba naawe olina okuba nti omanyi owa gundi bulungi obujulizi obwo beyond omulamuzi wanagamba nedda tulageeko naawe olimba yakutewa. So obuli bwanguzi first of all ze nakugamba wano nti twazaalibwa mu buli bwanguzi regime. Regime. Yes, kubanga twagisangawo. Eliwa. Enguzi twagisangawo. Olanga batusomesa Bible nti Bible eno gutwabira bya Kaisari byakatonda byakatonda mu Katonda nga Yesu yabyogera gwaliwo myaka 12 emabega nsaliwo kati bya Kaisari byali biki. So enguzi by the way mu America nze nalabi wano omuntu ogenda mu America kufuna visa ebya Kaisari yali just misolo taxes simple. The argument was about taxes. Chogamba wobole mtasula sukali ng'omusolo gwo ku sukali for example emitwalo ebiri nga gwe musolo gwono gwasasudde nawe osasula ebiri mulimu asasula 5 mulimu asasula 10 nenga mwina musasula musolo gwa Kaisari ebirabo mu church byenkana by'abantu be basasula ensonga eyo toja abusinga ebigambo bino but this is information for you to guide your debate. Information you give it to me later on. Mu church wemba mugenzi okusasula nga muwaye tithe kyogamba ekimu eky'ekumi ekisho kyenkana ekyange. So omuntu anamanyira nti ono enguzi ono awaddeyo nguzi ono tawaddeyo mu zino office etubeeramu. Anyway, president wa Federal Alliance wali ekifo yakisiimye n'akkiriza okola yakyaniriza bulungi
obuzibu bwe bujira we wano mu maaso awo ti woba okutte Gilbert mu Kenya yali asente za Choga ogenda mutwala waani atamanya ngeri kisenza Choga mwe zitambula mulimu abagenda ku mataka olina agamba zinalabirako wano omulamuzi wano jo bamugemerere baira kyekyamudusa n'omudusa n'agamba sikyabiddamu ebyo n'agamba repose nakola zenzo omusajja yamugamba genda waaba owa Katonda kubanga wano ku nsi tolina ogenda kuwaaba genda waaba wani nabo mwe bali kati mukama wange IGG olwaleero oba kyali designate waba bamaze omutongoza byonna biri mu ffe olwaleero kati embeera gyoyolekedde wobadde nga minisita wa lands tolaba tyafudde mu lands ngaera bimwokyeza one konka yaliyo nga permanent secretary wa lands ani gwenjogedde situmuwulidde nze mutegedde oba tomuwulidde kale naye gwe Honorable Betty Kamya gw'oli mugenda okulwanyisa abba ettaka nga ye oyo wagamba nti muna ettaka naligula buguzi naawe osooka neweesika muno gamba mugende musooke munoonyereze omanyi ki kikyoncho bamusasule sente z'okugula ez'erusanja naye nga Betty Kamya womubuuza nga minisita wa lands mwasasula sente meka ayinza obutakuwa proof ayinza obutakuwa gundi exact amount of money zebasasula omusajja ekikyoncho ow'ebusanja ono wawano mundeeba owa charge bamugamba tugenda kuwa biliyoni 3.5 ezo n'agamba kweli ettaka lyange mumpe biliyoni 3.5 n'agamba sizeetaaga kati otunulira naawe office gy'oyingiddemu nga gundi waba yazze n'agamba okujja nga mugenda kumpa ebyange byenakozesa mu kulwana naye kino togenda akisobola ayolekedde obuzibu ndalyeko wano nga abalamuzi babakuba obucupa nga batudde eri ekyo tekyalingawo by the way nze bwenasomera secondary saalabako mulamuzi atuula mu kooti nga tayambadde wiigi ebyo ebintu byabwe bambala babimuyita batya mu lulamuzi ebyo ebikofiira saamulabako n'olunaku n'olwo bwena biseera byembadde nga nkolera mu kooti mu high court nga ndi process server saalabako omulamuzi kooti era gye nagendamu ng'omulamuzi tayambadde wiigi naye kati omulamuzi atula nebagamba omulamuzi asalidde nebagamba batwale alimanda ekitali ng'omulamuzi alinga mayanja nga bwayambadde bwati naye nga naye omulamuzi ali mu kusalamuza tayambadde kooti ekikakkirizibwa kyembadde ntegeeza togamba nti mbadde nkufuula nenda muganda wa mbadde kwanza nze sinandekerezaako naliga ngezisa nga wemba nyambadde ekooti netaayi nsuubira oba oliawo omuntu ayinza okugamba alayika yasomalo bwe bati webasumiza ku university ku LDC togenda mu kooti nga tayambadde kooti togenda mu kooti nga tutaddeko taayi balinawo taayi wa bow ties naye omulamuzi kati batuula wali nagamba tandika tulakanatandika okusoma yakola bwati manyi yakwata omwana waga nedda oyo omutadde owulira ebigambo okusinziiraku tosobola kungamba nti okusinziira ku bujulizi obuleeteddwa ye omulamuzi alina ogundi ye egamba nti mugongo gwe nagamba oyo omutadde ate bino ebintu betwaddako ebya zoom obeera neeri nowanika omukono bagamba yani yenza mayanja wanika omukono nga omuli zoom nawanika omukono bulungi sigulaba noyongerayo naye nga ono ali wano surity olwaze okweyimirira ono ali wano omumanyi yani maama wange kale nkutadde mbirabyeko emirundi mingi beba abalamuzi b'ennaku zino so kati gwana mama Betty Kamya mulimu ebintu ebimu byengenda okugamba nti genda mpola ebyettaka eryebisanja gali bisobola kyofuula bati yamanya nasenze basasula musajja oyo aveeyo azogere agambe nti bwenali mu minisita wa lands zino sente twazibwa on ground wezit ne wezit abantu b'ebisanja okitegeera so ajja genda mpola y'ofiisi eyinza okuleeta ebizibu
So office bwobeeramu toba na buyinza bwankomeredde just obeeramu kutunulira nga bakuwadde obuyinza bukozese nga kyera bwe nalaba Catherine Bamugemere bwe yakozesa obuyinza bwe gwe tewakirabako nga ate n'abasirikale bonna waliwo yasanga abasirikale nga bali mu kuuma ettaka lye bagamba lino ettaka lyanagamba obuzangaani nga musirikale yabuuza obuzangaani nyabo tokkirizibwa kuyingira wano weta wano kyekiri wano omukazi ne Bamugemere n'agamba owaayi naye agenze n'abasirikale be n'emmotoka ezamutwala mukimanyi wano bafiira muloge Misinde n'okutuusa olwaleero simanyi ripooti yagiteekawa ey'ettaka naye ensuubira kyekivaako abamu okubasasula ng'ab'ebisanja ye live example gyenina temangalo biri awo osooka ne weebuuzaamu n'ogamba ani gwe ngenda okwanganga mbuno obudde nti alidde enguzi era bagenda kukwata bumukene mu byennyanja mulyagonja baali bamutaddeko afaanana kalema afaanana kalema n'akantu akatini nti mulyagonja yasa kubanga kati ye afaanana kalema ekikye kinene ye State House gundi alwanyisa enguzi mu anti-corruption unit it's a unit naye amaanyi gerina gasinga gayitiki. So what I told you, it's a unit amaanyi gerina era n'enjala zejjayo gasinga aga IGG wa gavumenti so nga ffenna twalibadde tuli leaning ku IGG naye nga tutuuka ne tugamba era bw'ofuna obuzibu esimu ya Mulyagonjo girina eyanakalema eri wano ogamba ogambe afande omundayi kino kiriwo ekine bwe kiti kitegeeza it's either the swiftness of someone president kwe yasinzira namugamba maybe you can handle or the relevance of that person mu ekyo ekifo kyagenzeemu. So kumuchala kamya tusubire results ennungi. Maybe that maybe can apply because I'm not so sure whether she served beyond her capacity nga minister walands kubanga mu KCC kyagaana. By the way, I frankly state this nga minister wa Kampala KCCA yagaana. But yes, why she failed? What was her mandate? What was expected out of her? We Ugandans who based in the city, what we expected from the city to be, which would have been implemented by her, by supervising the ED. They did not collaborate. They failed completely. Name is, by the way, singo tunulira ku musala gwa Lukwago kati gwabanja when we agenda mu court, it was due to that saga. But Betty Kanya was not the minister of Kampala. Lukwago bamu impeaching ila sentences yatekawo negotiation nga Frank tumwebaza agenze n'agamba you come we negotiate and they fell apart. So what kyeni mukwogera kati nkimanyi era buli omu yagamba nti aha now tribalism is coming in. Betty Kamya oze kubanga ogenda kola ne Lukwago because you are all as we think of the same tribe. Naye mama tuliome byamulema byamwoche bya Kampala makulu kyagoba tulina institutions zisatu ezikola ku nsonga z'obuli bw'enguzi omuli office ya IGG muli anti-corruption unit particularly anti-corruption court naye ate tulawo obuli bw'enguzi bukyagendera ddala mu maaso tebunaba kubanga bukendera nkugambye ntya wazaalibwa mu mulembe ki ogwa Kaisari ebya Kaisari bya Kaisari bya Katonda bya Katonda bibi ine bitugenda okulekawo naffe wosoma Bible manji yava Bible buli omu alimu ekitabu Moses, Joshua, John, Peter, Timoseewo tomanyi Timoseewo yatuuka ate okuteeka mu vaasi ye mu Bible ebya Katonda bya Katonda ebya Kaisari bya Kaisari bwe bityo bigenda okubeera. So unless nga bana Uganda tuze ku mavivi gaffe ne tudde emabega tugamba naye lwaki tetukakkana ne tumanya eggwanga lyaffe kiryetaaga okubeera nti nze ekyankuba Robert wemba nasoma nga namala okusoma
medicine. By the way, it was my surprise in Javana abakola medicine bali ku street tebalina mirimu nga they are doctors. What do you think oyo? Yesterday nabadde n'omukyala, she's a doctor. Naye talina mulimu. Nangamba I applied mu bine bya COVID relief, COVID treatment. Abantu bagenda okutwala enambole, they are going to give those people 4M per month, 4 million. Nangamba okimanyi singa nafuna chance na applying and they did not shortlist me. My name did not come out. Ate bali mukola interview. Up to now they are doing the interviews. They have done the interview for 4 consecutive days. People are doing interviews. They are going to get 4M per month. They are going to work for 4 months. Nangamba singa nalina bwempitira ng'omuntu wakuwaka sente naye n'omuntu gwempa akasente nganze osigera naye mulimu bali abamulaba era munne yamusindikiddeko information agamba munaye nze ku shortlist kwendi era ngenda kola interview nakulwanja namugamba wayitawa n'agamba ekyo kindekere kati such cases ng'omwana ali desperate president yalaja n'agamba tetwagala basawo babeere ku street. And this is my story and Kababereyo Kubasi for that my story. Let the historians beyond the streets of Kampala and any other. Na ye abasawa baso mu busawo ngabantu we are looking at eliminating yatugame twagala disease efuke eyingiza omusolo mu Rwanda. Nti abasawo bajje bajjanja abantu bawone nga tumanyi bulungi bafudde ku street kukyali muntu ali roaming around nga anoonya mulimu ga yasoma medicine. So ekyo kyampye surprise nebuuza nengamba kitegeeza tubeera mu bulango. President waba ayogera ekitegeeza abantu abasinga amatute bagateekayo. Nze what I know n'abo abagenda okukola enambole woba ogenza into details to scrutinize who is there. Oizo sanga abamu nga they are not doctors. Because bayizo okubanga olwokuba nti alina muganda we ali next to someone ali Minister of Health nga is a decider amuwadde omulimu nga they have not come back to okulaba empapula z'abantu who is ani akwalifying okubeerawa. Mukulu Kyago basimba wakati tuteke wa mukulu ate naye ayongera okuttanya ku nsonga eno still ku kibuuzo kyo kimu kibuuzisa. Ekibiina kyempagira bwe kirikwata gavumenti ekiba nga tekimpa operational systems zaakyo nze gitegeera therefore nsobole okunnyonnyola emirimu gyakyo mu bantu ekyo ngenda kivaamu ndi happy okubanga siina kibiina bwe kiba nga kyenina kinfuula elamenta. Si otunyonyola ku bintu bino biringa ebye Zimbabwe naye nga nawo biraba. That's why we are asking you oli mu kibiina ekyo bikulabikiramu obubi naye ogamba bya Kaisaali. Excuse us. By the way ekyokulabirako kya Kaisaali oleese kifu because mu Bible the argument about Kaisaali was about tax. Wakiwulira? Bino byogamba ebya different payments and what have you. Yesu at 5 we yasanga mu altar nga mwe bakolera business eyanfe ebikasuka ebweru. The argument was on taxes, but that's not what I wanted to say. Nze chenjagala Robert tukanye kiche kireta antagony wakati w'abantu n'aba bakulembera. It is corruption. It's mululu. It's corruption. Wakiwulira? What is expected out of those in power to respond ku bantu nga bagisindikiriza olw'enguzi is practical solutions. To bring now, listen. Or to put the anti-corruption unit like that in the State House. Now one of the problems running Uganda systems tezikola is because ekintu kimu tukigabanyamu ne tukiteeka mu bintu bingi nnyo to confuse. There is a State House unity. There is a ministry. But why do we there is an authority. But why do we have opposition? Now, bobo yagala kunonya information. Did you go to the authority or to the ministry? When you go to the authority, they will refer you to the ministry. So at the ministry, they will refer you at the unit in the State House. The question is, lwaki president wa Uganda abeera n'abantu basatu nga bakola omulimu gumu? It talks about incompetence. Incompetence. Oyinayo omuntu
nti ono wamuwadde oba minister ali under oath, a public oath. Naye ate olinayo gwe waleeta ng'omuyisiza mu kamooli n'omuteeka mu State House n'omuteerawo desk nti anti-corruption desk mu State House. Aina oath. Eno yajja kuba nti yajja kuba Mwami Mayanja eno yajja kuba nti mukyala Irene yali alemedde okuhandolinga. Anywhere in any law. Nze nkugambye mukyala Mulyagonja like many other good Ugandans. By the way, siri muwagizi wa NRM, but I want to categorically state it, mukyala Mulyagonja is exceptional. No. The matter was not to be arrested. We went there okumugamba and we have evidence. Both on audio and on video. Nti parliament egenda kufuna bribe mu amending article 102B. We wanted that office to act. Nagaba nange sirina kasente. I don't have the manpower. I don't even have the technical know-how. Okugenda ku accounts zaba n'abantu to trace out zino zezaze oba zezirichi. And for me I had her. Namuwuliriza because that is the reality. Era by the way issue emala nekoma wembali mu court. Nti ababaka bafuna bribe and courts agreed with this kind of argument. So gokuleta Betty Kamyo wa Uganda Federal Alliance. So what happened to Uganda Federal Alliance? Were very competent. No, what happened? She did not mobilize the way. She abandoned it. She did not. She abandoned it. In fact, members of the Uganda Federal Alliance must hold Betty Kamyo. By no muvunana mukoti on corruption charges. She conceived the bribe nasulaho obuvunanyizibwa bw'ekibiina. She failed to mobilize for the party. Then she said, but for me, I don't want to discuss the politics. Njagala otunuulire how corruption is syndicated in Uganda. Uganda kwese ekyokulabirako kya mukyala lya Bamugemereire. Bamugemereire bamuwa powers. Investigating migozi oba n'omutaka. She does a good job. Atakula kuba nene at the wrong side of the back. The brother to the president ye yayimiriza Bamugemereire, take it from me. Awo wenyini mukulu Mayanja obosimba katika tusoke tumale okuwumulamuko katono nnyo. The Voltage program joni mukulu abatukoma musawo yaffe ey'okubiri temuvaawo. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Hey Ugandans, I'm Lieutenant Colonel Dewa Kiki, the Deputy Defense Spokesperson and actually the Deputy Spokesperson for the Uganda People's Defense Forces. I was hosted on Alternative Dig Talk. I encourage all Ugandans that this is the way to go. Always watch, participate, give your views and ask questions on Alternative Dig Talk. Dig Talk, the way to go. People, you're welcome to the Snap Talk with your girl Teddy Tenjo every Saturday right from 6 to 7. It is your responsibility omwana wo kubeera mu nyumba nga teyasuze bweru mbo bamubanja rent. Koyo kulaba abalenzi abasajja abakunga. Butufu tebabuulirirwa nga babulamu.
teweerabira nti tuli wano ku the alternative dig talk mukwano gwange gwali topic kiki wandiyagadde twogereko is it about family. You can take your time, look for a job, stabilize, men will come, men will always be there, you will get the men. Bonna goyagala musajja yenna goyagala ojja mufuna. Embaga ketuuke bino bitu byasenga nawe ojja bafuna naye ng'oli asitudde ttu yakedde ku makya baga nti nsitudde ttu naye nga mubutuufu agambye nti akyali muto. Is it outside family? Is it society? Oh, could it be relationships? Just be commenting at topic yona jandiyagadde twogereko tujja kwa tujogera kwano ku the alternative dig talk ku share enganzi the snap talk. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Kulikiranye ddala mukuumulamu okoze voltage program gy'oli mu kulaba tutambulira ddala ffenna mpaka ssaawa 3 ez'ekyo kyona kuno olwaleero amanya nze omumbejjali w'eggye Lilian mu studios ndi ne bannange omwami Mayanja Robert Independent Mind talina kibiina mwagwa naye ng'ate muwagizi wa kibiina kya Forum for Democratic Change awamu ne mwami Kyaguba Katongole era ng'onava mu kibiina ekya NRM. Tukyagenda maaso n'okuba nga tugayaga mu nsonga nga bwe ziri era nga tuli ku nsonga ya IGG omupya omukyala Betty Kamya ate nga munange office eno oba obukulu buno bwamuweereddwa wiiki ewedde omukulembeze w'eggwanga Uganda. Yaddidde mu bigere omulamuzi Irene Mulyagonja era ng'ono abadde mu office okuva mu mwaka gw'2012 okutuuka contract yeero yaggwako omwaka oguwedde era nga munange amudidde mu ntebe ye mukyala Betty Kamya yagenda okuba nga ate atuula mu office eno ate paka bw'anaabanga munnanga ate naye oba contract expiring obanga munnanga ate bamugyewo bujja naye nga munnange bwe ayagala okuba nga olanga naffe munnange olina mukolo gweyagala tukwate olina book launch naye ngaoyagala ffe tuba tubeera mu mitambo gyagwo n'okugulaga ku social media munnange osobola okuba nga munnange okuba ku ssimu eri 0702 9076 0702-9076 osobola okubeera nga munnange oyogera n'omukulu oyo akubuulira eki kye weetaaga okukola weetaagisa ki kyetaagisa ki osobola okubeera nga munnange ate olanga abantu basobola okumanya bizinesi yo because saawa zino abantu abali ku social media ate munnange bangi engeri gye bali nti balina obudde ewaka so ayina ebirango ebyenjawulo munnange edduka bunnambiro edduka zambwa obeere nga munnange ate obireeta tusobole okuba nga munnange ffenna twekulaakulanya ate tubeere nga munnange tufunamu mu nsonga eno. Tuli mu ssaawa yaffe ey'okubiri tukyagenda ddala mu maaso n'okuba nti tugaayagaaya mu nsonga oba tuzoogerako nga bwe ziri nkujjukiza nti puroguramu eno ebeerawo olunaku olw'Emmande n'olunaku olwokutaano eba ssaawa emu eyakawungeezi paka ssaawa 3 ez'ekiro. Tubaawo wano nga twogera ku bintu ebigenda mu maaso mu ggwanga nsonga z'abavubuka eddembe ly'obuntu ebyenfuna awamu n'ebiraza abantu byonna tubyogerako mu puroguramu eno eya voltage so tolina kubeera nga munnange ogisubwa tegeeza omulala n'omulala tegeeza omulala n'omulala tegeeza omulala nti munnange the voltage weri muleme kubeera nga munnange oleme kubeera nga ofuuka nakyemalira ng'ogamba nina puroguramu yange gyendaba obwomu munnange tegeeza n'omulala asobole okumanya tusobole okulaba nti ate tuzimba eggwanga lyaffe n'okusobola okulaba nti ate twekulaakulanya mu ssaawa nene ey'okubiri munnange gwana batasobodde kuyita ku mukutu gwaffe ogwa Facebook osobola okuba nti okuba esimu mu studios butereevu era ng'enamba y'essimu edi 0789 017145 0789017145 enamba ya studios gy'osobola okubeera nga ate okubako obutereevu n'obuuza ekibuuzo n'obeera nga ate munnange oddiwamu bulungi naye nga mmwe mwena mwena abayise ku Facebook mwebale nnyo mwebaliire ddala comments already weeziri mwebale nnyo mwebalire ddala okuba nti munnange mutugoberera mu ngeri emu oba endala. Nyongera okujjukiza tuli ku Facebook era ate tuli ku mainstream media. Facebook page yaffe eri The Alternative Uganda so gendayo liking page yaffe onyige ne alarm button munnange buli bwe tubeera live osobola okumanya nti show ki eriyo is it snap talk liiso lya mukulu oba mighty drive oba voltage munnange osobola okuba nga ate oparticipatinga mu shows zino ng'oyita mu comment section
bwoba tetulabye ku Facebook, ku YouTube kwetuli nnyo The Alternative Uganda. Genda munango subscribing ku channel yaffe osobola okubanga munango onyumirwa ate shows zino zonna bwoba tulabye ku Facebook or internet, ku YouTube shows zino zonna munango ate zibeerayo. Ku Twitter tuli The Alternative Uganda, so gendayo munange nayo tugoberere olabe ate biki byetukola tusobola okubeera nga munange tweyongera okubanga tumanya ebintu ebyenjawulo okumanya tekukoma, so osobola okubanga munange otugoberera ne weyongera okubanga omanya ebintu bingi nnyo because buli show gye tuleeta ebaako ate kyesomesa oba kyeyigiriza ate abantu bonna. Mwebale nnyo mwebale ddala mwenna ababeerako ne mutugoberera ne musharing ate ne mucommentinga. Ngenda kubanga akazindaalo nkazaayo wa mukulu mayanja ayongera okutanya ku nsonga nga bw'abadde agitanya nga tutunagenda mu kuwummulamu ng'ayongera okubanga ayogera ku mukyala Catherine Bamugemerire. Yes, mbadde nkuga nti enguzi mu Uganda eteekeddwa bulungi nti abatunuuliza abalina amaaso agali simple bajja kugamba nti Betty Kamya agenda kukola omulimu ate oba yakola bulungi nnyo ekibiina kye ekya Federal Alliance nga muganda wange Robert wabadde abisengese. Naye nze nkugamba nti ate Robert yakyogedde simanyi oba yadde conscious ng'akyogera nti Betty Kamya alina okugenda ennyo ate alina okugenda empola. Yabadde Robert ayagala kukkiriziganya nange naye ate bwe yamaze najjukira nti weenaale nti tosobola kupointinga ku nguzi nti enguzi yenu mujje mu mukwate. It's not allowed nenale because nakugambye nti brooding space oba bakita batya incubator y'enguzi mu Uganda eva mu maka ga President Museveni ne mu State House. Yes. Lwaki njogera bweti nti buli muntu yenna akozeeko ku mulimu gw'okunoonyereza obuli bw'enguzi atomereganye ne First Family atomereganye ne office ya President. Ekyo kiri ku record. Ekyokulabirako ekisembeyo kya Bamugemerere appointment ye yakoma namunkekera mu maaso ga Jerusalem Sale bamugobera ku ssimu. President namugamba nti we shall call you when we need you again. Omusango gwe yakola alina omuyindi gwe yasiba. Muyindi oyo babumuddamu ne bamutunuulize namunkekera nga you arrested your boss. That is how well organized corruption is in Uganda. Kati bano ba Betty Kamya President abamuwadde kifugendo otuulaawo kolerawo obusente bw'ompolampola naye nga tebalina kintu kiri significant genda kola lwansonga corruption mu DNA ya NRM consistinga 65%. Lwaki kinekyo okugenda obugenzi mu nsuku okuyekera government yalondeddwa abantu because of small misunderstanding can be deemed as an act of corruption. President Museveni yamanya nti bannayuganda tebategeera bye balonze tebategeera ye n'agenda n'akola byakola n'abimpozingako which other form of corruption gy'osobola osongako ng'eyogyerabire. Now nkugambye wano emirundi mingi nti ono abadde agamba nti Betty Kamya teyakola. Betty Kamya left alone can do some work. Banze mumanyi nti ye muntu gw'owakalimu oba omanyi nti toyagala mulimu gukolebwe toguwa Betty naye ogumu ajja gukola. Oyogedde nti mu Kampala yalemwa. No, it's not true. One of the challenges ezaali zireese akatuubagiro mu Kampala ya amendment yakolebwa NRM eyaleeta Capital City Authority ne structures ebateekawo. Executive Director ng'obuvunaanyizibwa bwe tebuli well stipulated. For me, I want to thank Honorable Betty Kamya ekintu kimu kyokka bwe yali Minister wa Kampala. That amendment ku Kampala eyaleeta emirembe kati nti olwaleero Executive Director ali well guided amanyi docket ye amanyi responsibility ye amanyi where to report. Luli tebyaliwo. In fact, at the peak of that amendment, Jennifer Musarwana ne Betty Kamya, you can imagine atenga Executive Director abera subordinate wa Minister. So Betty ng'omuntu alina capacity bw'aba yagadde naye institution gyagenzo servingiramu deliverables ezirimu alina kuba PR ate era nkigambe ekyo nakyo Betty Kamya akisobola. Betty Kamya musuubire nti ajja kuddayo ku Capital Ganga nga alina selected information ayogera abantu ba appreciating nti office ye ekola naye nze nkusiba nti fwe twetaaga akwatewo ajja kubaira wandali ajja kutunula eri tagenda kuyimiriza wobadde oyogera ku land fraud
fena tumanyi bani abali ani ali emabega wa kichoncho nsobola n'omwogera wano neno saga y'okumenya church. I know the players there because bino bye Kampala and that's where church chene yomunde yes I know batugamba dodo it's okay ne bamusiba no it's okay you are wananchi that is what is enough for you but this head here zimanyi ntegerekese therefore bwana abanga issue ekwatagana kwaba abalina audacity okumenya church Betty Kamya will look the other side. That is how ugly the story of corruption in Uganda is. Bino si bigambo byange, bino bigambo bya Mulyagonja. Esawe bilize twatulane yatubulira about the frustration eri mu office eyo. Office bagikutikanga bwe batugamba nga mutoyogera Luganda kusomera. Ne bakuwa kakadi. Naye nga ddala oyinza okumala essaawa 2 nga toyogeddeko olulimi lwayonka mabere. Yes, I will sustaining argument. Nga toyogedde olulimi lwayonka mabere. Akitegedde. So office ya IGG bwoba mweno system gye tulimu okujiwa omuntu ne tumusubira nti agenda kukola ebyamagenzi yo navaayo. Betty Kamya agenda okola omusaala gw'omusaala mulungi amafuta weegali office emala because Betty Kamya singa tebamuwadde office yabadde agenda kola ki. Ate mubi mu ssente bw'abeera yekka nga talina mulimu okumala emyaka 2 nga talina mulimu abana amabanja nze namulabako bamanerenda nga bamutwala emisinde kati bamutuyambidde muganda munnaffe oyo atuulaawo amanejingirawo obukadde bwe naye bino ebyobuli bw'enguzi Betty tasobola obuli bw'enguzi bukyaganya mukulu mayanja obuli bw'enguzi tebusobola kuvaawo n'olw'ensonga enguzi kyekibiina ekitufuga era wamuwulirano nga twogera ku Ramaphosa ne Zuma obyerabidde byayogera it is only on Friday debate ye kuzuma nze nkagambye nti corruption kyekibiina ky'ebyobufuzi ekiri mu buyinza kyogerako bayibuli egamba si buli agamba nti mukama wange aba kitegeeza eyo vaayo bayibuli ebyogera zino si byabo singa mwali mulwanyisa corruption bamugemereire would be allowed to finish her mandate. She was stopped by the brother to the president. Singa mwali mulwanyisa enguzi first lady committee ya Nanda le yali Abdul yali ya Nanda emukunya natuga yagende Israeli emirundi 11 mu mwezi gumu to do what kuchi so and those are just a few cases here and there them citing identity. In fact, at one time President Yagamba, the good thing about my thieves, they invest here. So okuba bwenyakula emotoka ya Kyagoba nensigala nga njivugire makinde tekiba kibinyo kizibu kujiba nenjitwala njivugire waffe kati that is what the chairman of NRM was telling us. Yeke nyini President Museveni corruption ejasinga olwanyisa buyekera ate nga bwe bwamuleta obo bo alwana naye bino mbu omwami simanyi mwerabidde twali naye eyo bayeka Shakamba bamwa bilioni 11 agenda gule gali zero si wano yali mukomera oyinza okulowooza ali mu holiday ewa yavaayo yandekayo anatuyambako n'okunoonyeza ku bulankana kw'ensimbi Betty Kamya eza covid mwevu yasooka tetunaba kumanya batugamba sente wenziri naye bikyali awo matankane nze kushonga ezifaanana nga zino njagala kugamba abatulaba nti mulekerawo okusuubira omubisi okuva mu jjinja bw'oba omanyi nti nno enguzi yakutama ekyokola olina kimu is to join a crusade of sober people, a crusade of good people. Tosubira mubbi eno theory y'omubbi akwata omubbi kwenaalemu eganye kubanga ababbi bwe bama omubbi bwamala okwata munne beeko baana twala kyotwala nange ondeke ngende. So wetubanga twagala olutalo lw'enguzi olumalawo tulina kuddayo mu byabufuzi tuleeta abantu abali credible, abantu abasobola, abantu abatunyonyodde kye bagenda tukolera abo betuba trusting. No, I'm not talking, I said good people. Good people goyogere erinyo nsatinge mulabo bayi batuda mbyenjigiriza omukulembeza ayogera ku nsonga ya radio nakati tukyazire tuziraba bye nagambye president mu lockdown yasooka mu state of the nation address subsequent yali alina okutubulira nti bane mu tutalo lwa covid nayina sente bweziti
nazijja wano na wano zakola ABC. Mbadde ndaba kuno lutalo lwa ambulance Mbale, Chegegwa, Bundibujo. I can go on and on. Nezo sente bana abantu abazimba tenti tenti kyo kyanyumira abagula tenti ezigula obukadde fe tugula obutenti bwafeeyo kyago banoza naawe oli wa bulijjo obumanyi buno obutenti bwe tupangisa nga tugenda okubeera ne bu meeting obutiniti nawaka 50 seater ka mitwale ebirira ekitundu 100 seater k'etaano nezirye ennene ziruva okwaya embewo yazifuuwa oba zaalagawa abantu abo tukyabayita bahonorable tufukamira nabo mu church zesobola tugenda mu church sobola kuzibiriza nga atwina ndi wano sisobola zisigenda mu church yeye amanye kolagana ye ne Katonda we bweyimiridde Katonda talina amendment yayogera lumu nebiggwa mubbi abamubbi kati ze sisobola genda mu church kuzibiriza maaso mumuzibirize tusabe nga atwina ali mu church nze sisobola. So as long as abantu tetusituse kulwana nanguzi vehemently, and what do I mean by vehemently? Akati akasera twandituse bantu babeti kamete bene kye bagenda tukolera era fe ye cause je twaliko feka nyini tukwata omuli wenguzi waffe oba tu investigate nzoba in fact eno mu bantu nze njagala etteeka likyuke. You are guilty fe bwe tukulowooza nti wabyeza obeera guilty paka gwe ng'otubulidde yazibba naye tukola tutya kati Robert bw'oba gwolidde ezaffe nja kukozesa gwe kuba gwoli wano fe tulina ekitabo ekirimu ebibonerezo byo bwe tukusanga tukuyiira baketi y'omusaayi non-violent tujja gufuna gye guli mulufuna bwe tunaabakola bwe tutyo awo tujja kulinnya ku buli let us embarrass them, let us abuse, let us insult their psychology mu bantu kyobalaba as young people tulekera ogenda mu makanisa kubanga ababbi batwala amakanisa gaffe. Mukulu Mayanja mulamu ogwo nga tugovudde kotegera tutunulira ate ensonga y'ebyenjigiriza mu ggwanga Uganda. Wiiki ewedde kitongole kya UNEB, Uganda National Examinations Board, bafulumya ebyava mu bigezo eby'abaana abaatula ebibuuzo omwaka guno gwennyini ebibuuzo eby'ekibiina ekyomusanvu naye ng'ate bigenda okudda nga ennamba y'abaana abagudde ate eri waggulu nnyo nnyini ddala naye tubadde tuli affected n'ekirwadde ki COVID-19 era awo wennyini bwe twagala okwebuliza ekibuuzo kino nti ebyobuyigirize oba ebyobuyigirize by'abaana abaddako mu maaso oba n'ebiseera by'omu maaso biyimiriddewa. Ngenda kuba tandika ne mukulu Kyaguba yatatuwe engeri gy'alabamu ensonga zino because UNEB nabo bavuddeyo ne bategeeza nti amasomero agamu gawandiisa abaana ate abatali mu kibiina ekyomusanvu abaana abamu bali mu kibiina kya mukaaga naye ne babawandiisa okugenda ate okutuula ekibiina kino ekyomusanvu. Nakiwulira nti mbu abazadde be balinamu okutya nti abaana baabwe ab'obuwala amabeere gagezze bayinza nnyo obutasobola kumalako omwaka mulamba okuddamu ate then bagende mu kyomusanvu balinde wate omwaka omulala then bagende mu senior one. Kwegamba ekyo tetugenda nnyo, it's not attributed to government kubanga si yaleeta pandemic. However, we had a role to play okulaba nti abaana bakola ebibuuzo in all means. Ekirala nange P6 alisoma wabuuka n'ogwa mu P7 nali mu P5 nenkola nga tukola test n'abaana ba P6 ne P7 era ekyomukisa omulungi bwe na registeringa ne tushedinga erinnya P7 erinnya lyange nerikomawo nenkola ebibuuzo ate bwe nafuna 13 nendowooza okuddamu ate ngende mu kyomukaaga n'ekyomusanvu nga ndaba bigenda kumalira obudde bungi nembuza dadi naŋŋamba oddayo neŋŋamba dadi oba nabaana nabaleseemu sisobola kudda kusoma nate nengendera awo musinya wano ate sinyawo nalinga best. So Katonda nange bwati bwe yankwatako nemalako bano abaana nja kubayozaayoza beebala abasobodde okuyita however n'abagudde babadde bangi naye
tugenda kugamba nti temugwamu maanyi temugwamu ssuubi oba wagudde ekigo ekimu tekiremera mwana kutambula so tujja kukkiriza ebyavuddeyo mu kusoma byebyo UNEB takukanga nnyo like any other exam kati ebyenjigiriza byaffe mu ggwanga by the way nja kusooka okwebaza president yakkiriza bagulewo Busoga University gye baali bagadde kuva I think 2015 baali bagigadde n'agamba katugigulewo n'amabanja ge yali erina tugenda gasasula so long as gaali gakola nga gagenda mu development nga za university bazeewola ku developinga university nebigana buganyi naye nga omuntu yeewola sente zize kuzitwala wuwe nga tezakola ku university ajje azesasulire university yaze mu government they are going to renovate abaana batandika okusomera ku Busoga University so Busoga site Busoga ngenda kubayizaza mwe balofuna university abaana abasomye P7 mulimu abo abafudde mu P6 ne bagenda mu Sijawa ekibuzo kiri nti babateereddewo ensoma eryetya mwana abadde mu senior 1 nga tagivuddeemu nga ne radios tezajja ze twali tusuubira mubagamba batule ku TV syllabus yakyuka they have to balina okubeera n'obutabo that's a question which I also ask yenna atulowooza nti agenda tusomesa nga balese new curriculum balina obutabo bwe baleeta nti omuyizi obeere oba nga ovudde ku ssomero odde waka for example the 11 subjects by the way wenzizayo mu secondary buno obudde nyinza okufuna webanga subjects enasomanga bazikyusa either nyinza okuyitako biology mathematics ebirala n'embigoba ne English kubanga ezo biology tajja kukyuka mathematics tajja kukyuka calculations ezo ne biology yoyo waba musoma amoeboid movement musoma amoeba wamusoma Uingirira musoma Uingirira so tebigenda kukyuka naye zino syllabus gun subjects endala ezikyuka ZSST esimanyi history nga twali edda bayinga basoma Anglo German wars kati buno obudde basoma jihad agreement ebintu ebityo nga bikyuse buno obudde wozizayo mu secondary obonzise bontuteyo kugwa of course tekisoboka naye mulimu ebintu ebimu bikyuse nnyo nga twetaaga abaana baffe baconcentrating ne government eyongeremu amaanyi mu byenjigiriza lwakuba nti the question at hand naye twali badde tutunuulira ebintu ebikola nnyo omuzinzi byebyobulamu COVID-19 tugikutte tutya okulaba nti eggwanga tuddayo mu nkola nga buli omu asobola okulivinga with a disease naye nga tuli mu kutambulira mu bulamu nga tuli balamu n'ebyenjigiriza birina okutunuulira okimanyi nga abantu abasinga ssente bwe nawulira nti kirumira simanyi kafundasa kafeero mbo baali batunda paani nga tebasoma naye kati we tunaaba tugenda nga kitegeeza ffe baleeta UPE ne tugyenyumirizaamu ne tugenda mu ssomero bwe twagenda mu UPE ne tusoma exactly nasomera mu UPE now in primary school somero lyaba 7th day government yes ne ADRA so when nasomera mu UPE era ebibuuzo byennyini kunatula bwenti UPE ne mu secondary nengenda ngo mukama atuyambye mu UPE etandise okukola ki use etandise okusasula ne tusomera ku use so si Rwanda olutalo lw'enwana luli nti gavumenti eveeyo eyongeremu ssente mu education sector nga kubanga this time round gundi yaffe egamba bagenda kuteeka ssente mu human capital bagenda ku recruiting abasomesa bangi babawe n'omusaala nga mungi bagenda ku recruiting aba education ba DEOs beyongere ku masomero. That's what we've been activity activists bali wano ekyo tubadde ffe tulwanirira buli kaseera
So even the Education Service Commission, kubanga they will be receiving reports annually and webanga receiving the report annually. Kitegeeza ne minister alina report jagenda okuteekawo at every financial year. Then biki byotuuseeko webanga recruiting abasomesa mu masomero kitegeeza bagenda kuwa report osuubira nti abayizi abagenze mu ssomero bagenda kuvaayo nga bakuwa results eziri positive. Webanga bakuwa the results eziri positive suubira ne teacher wo okuwa report ku ssomero ki bwe libadde na biki ebimusoomooza. Bwe bazimba buildings kubanga bakiteeka mu this financial year bateekamu bagenda kuzimba buildings, and buildings only are not enough when we don't put the capacity of teachers, district education officers, district service commissions, education service commission, even nabo aba monitoringa okulaba amasomero gakwa besides the DEOs. Kubanga baba highlightinga mu financial year no nga they are going to be part of what they are going to pay this financial year. Oh. So feka tutunulire how things are going to work without having the negative knowledge, negative attitude of what the government think and really out of doing. Then at the following time or the following day we do the negative. I think this time around Mr. Gwanga and Honorable Minister for Education, I think it's high time now we go back to what education means. When you look at education, buli omu kyatunulira ng'ekigula everything. Buli omu. How do you open your mind in the morning? It's education. Oba osomedde waka, oba nga tata we akusomesezza, oba ogenze ku ssomero, that's education. Okwegamba ekyo politicians banaffe babana mayanja. It's education that brought up them. Okulaba they are good people. So let us fund this education system massively to prevent this money, even the monitors, those who are monitoring the flow of money in the education system, babenga nabo mazima. How can we cope up with the new normal bwetuba tukiziza ku nsonga y'ebyenjigiriza, because saawa zino tuli mu lockdown? It's now twagenda mu lockdown nga waliwo abaana abali mu bibiina ebyenjawulo, oba kyali mu bibiina ebyo tebannaba kuseguka, ate waliwo abalala abayingidde mu bibiina ebirala. It's now 2 years nga abaana baffe bali waka, naddala ffe abalina abaana abato ba baby class, middle, top, smile, junior. By the way, one yali alina okutandika last year, kati yeeyongedde yajja tandika mwaka. Tetumanyi watandikira. Ekigamba nti oba bajjawo junior schools, the kindergarten schools, balekewo P1 okweyongera mu maaso. Kitegeeza omwana eyali agenda ogenda mu kindergarten mu nursery, baby class, middle, top, aba agenda bugenzi mu P1. Ne nurseries zino zirina engeri gye ziyambyeko. Ziryamu ssente z'abantu. No, teziridde ssente naye ate zirina engeri gye zipolishinzeemu. Zirina engeri gye zipolishinzeemu abaana bano. Agenda okuyingira primary oba agenda okutandika P1 ng'amanyi okuwandiika erinnya lye, amanyi ebintu bingi nnyo. So bw'ogamba nti zirina engeri gye ziryamu. Okimanyi nti nze nave waka okugenda ku ssomero ng'amanyi okuwandiika erinnya lyange. But right now not of your parent. Abazadde b'ennaku zino olaba abaana babatwala ne mu daycare nga wa myezi 4. Obuvunaanyizibwa kujjako obuvunaanyizibwa. Si kujjako alina okugenda okunoonya ssente. Okumutwala ku place where wagenda okubeera okugatibwako valid buvunaanyizibwa ennafu. Ate mwami Kyaguba, I believe nti daycares zino zina kye ziyambako okulaba. Because bwe tuba tutunuulidde abakyala abamu talina muntu wagenda lekera mwana waka, tulabyeko obuvideos obw'enjawulo nga abakozi balina engeri gye batulugunyamu abaana. So ye ajja kugamba nze nja muteeka mu daycare abeere ng'ali bulungi. That is attributed to moral decadence by the country. Abantu baweddemu empisa.
kubanga goveri n'okuba omwana wa munne empi ku mutwe n'omulinnyako n'omukanyugeri process by process nga bwe kimukola omu yamufumitamu n'empiso nawulira mbu yamufumitanga wano ku bwongo mbu yeebake you get yanga amufumita wano empiso oba yali akozeeko nsubira agenza okusomako obusawo ne bigaana n'amanya how if you want to make someone paralyzed omufumita wano empiso n'abeerawo nga ali dormant yamufumitanga empiso everyday ng'omwana wazuuka ng'aze engulu later on nga amufumita empiso ng'amuzaawo so even the girl was malnourished naye naaweddewo omukyala nga yeebuuza what happened so that's more difference gye nteeka ku nsi even obuvunaanyizibwa bwaffe tubukanyuga ne twejjako obuvunaanyizibwa ogamba omwana omuzadde oyinza olowooza omuzaalidde mayanja omwana wuwo by the way lwakuba nti kati gavumenti yaffe yakitereezaamu negamba nti suula omuggo omwana waayo koleki naye kati buno obudde kwata omuggo omwana emyezi gyalina bakutwale ku poliisi kubanga poliisi everywhere kati ensonyi zatuggwamu nga bannayuganda empisa ne zivunda nga bannayuganda kwega buli kimu kye tukola tulowooza nti gavumenti yerina otuyamba ono mwana wo gwe wamuzaala first of all handling omwana wo nga gwe bwe handlinga kyobulaba ebiseera ebisinga ngamba yagala neighbor nga bweyagala wekka mu bible mwekiri buli lwotunuulira embeera nti omwana omusitudde ali ku myezi 4 omutwalidde neighbor we yaba amukuliza empisa za neighbor zagenda okula nazo enkima bw'oba nga wazaalibwa enkima n'ekulonda otandika okweyisangayo oli waaba neighbor bebanga basezi gwe nga n'omusezi tobulabangako togendangako wabigali enkeera ogenda kubeera musezi simba wakati mukulu kyago batuddeko ewa mukulu mayanja naye ayongera okuttaanya ku nsonga y'ebyenjigiriza mukulu mayanja tusobola tutya ate okuba nga tutereeza ebyenjigiriza by'eggwanga Uganda engeri gye biri nti bibadde affected n'ekirwadde kino ekya COVID-19? Ansa yange yafuuse colans tujjewo bakyakayiga bagambolas mu buyinza tuleete abantu abalina weeru tuduguutu bw'oba ozze otunuulira emboozi ya NRM ebyenjigiriza tebangako priority yaabwe. No, it is there in this manifesto. It is my submission. But you give me our information to the public. It is, you can give me information through information. Rejected. No, through her. It's through her. So we have our manifesto says we are improving health and education as the priority number 3. So that is wrong. That's the wrong information. Wana Mayanja is giving to the public. Okay. Mukulu Mayanja, mukulu kyago bakuinformiza okusinziira ku. Nagambye wendiyingira ekibiina ky'ebyobufuzi nga kiri mu buyinza nekintuma nzije ndamentinge. This is not lamentation. This is lamentation. No? To answer the question, mu senior one, is it next year? Mugenda kubeeramu abaana ba mirundi eno. Batanse okwenro abaana. Waliwo bana aba P7. Anti abayingira senior one. Batandika ki? Mulimu abatafulumye. My sister tanafulumye. Kati senior one zigenda beera bbiri. Senior one 2021, senior one 2019. Ono gadibenga lye aliwo lw'abantu bano nti bano bo preoccupation yaabwe ebigattako ku munnayuganda bibanyiiza. Kyobulaba ebyobulamu kati batandise kwekangabiriza kati now I think we need to have functioning health care. Sibiba badde bagula mundu kuyekera neighborhood kunyaga buli kyetaagisa okunyaga okusoma abaana baabwe basomera bweru bano era newugiza kyabwe buli muzira waabwe nti oli mwana wa munene muli jimu nawe wasomera wano ffe tubadde tumanyi nti ekitono ennyo Kenya, South Africa, Edinburgh University, Scotland, Harvard, ezo okiwulira asomera ku use ne university n'engenda ku university ngenda kwongera okunoonyerezaako oyinza okuba nga yemu abo ku State Square be batyabo
ayabimanyi so ebyenjigiriza nga tetunagenda mu covid already byali bibi byali byagwesa essuubi okiwulira twalidyusingibwa nti tusoma tufune emirimu okiwulira amawanga nga Taiwan abantu basoma kutegeera bazuule omulimu gwabwe mu lugendo lw'ensi gyeraga abataiwan ensi yaabwe bagitegeka okubeera eggwanga linaggwa dda okitegedde nti bo bwe bafuna ekizibu nga kya covid tebatunuulira World Health Organization tebakwotinga World Health Organization bagamba ffe tukoze ki okunoonyereza kwaffe kutuuse wano nina kalinki ke naakalaba wano nakyogera dda wano nga twakatandika nti minisitule y'ebyobulamu efunye badokita ndozadde nga 121 bagende banoonyereze ku allegation nti be bakubye vaccine ate be bafa ngamba nti nga temunnaba kuleeta ddagala lino mwali mwinasooka liraningako tests wano twebuuze nti vaccine eno bwegikuba mu musaayi gw'abannayuganda abwebati ne bwebati kubanga tuli banjawulo eyeeyise etya nga tonabagita gikuba mu bantu fe olwagijja ku nnyonyi akyenge n'asooka neyeekweka bwe bamala ne bamugamba sebo bino tebiriko kwekweka ne bagitukuba now along the way nereeta complication kati bano badokita bagambye nedda abantu bonna abafudde bali tebanabakuba vaccine naga nti sofa be bakubye vaccine bali okay ezo omu ku living example sirina kizibu kyonna now as long as abalina okuimplementinga ebiteeso nga kino kyonsaba tebalina mutima gwagala look at the budget y'omwana wa UP paya compare ku sente meka ezigabibwa ku State House scholarship paya ojja kutegeera nti ebyenjigiriza by'abannayuganda bibozi bya manifesto oyogedde ku manifesto zammwe zibeera n'ebibozi ebinyuma bingi nnyo entandikwa bonna bagagawale emyoga bonna basome bla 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 those things are good in your manifestos but they are never implemented why temwagala mwe preoccupation yammwe infrastructure development enguudo mu Uganda mwebale nnyo muzizimbi eziweddewo kati mugenze Congo olw'okuba nti mmwe ekibiina kyammwe kyagala kufuga abantu abali vulnerable ba destitute abantu abatamanyi ekibagwanidde ebyenjigiriza temubisoosowaza yensonga lwaki bwe baali bapulaninga pandemic ebyenjigiriza tebabirowoozangako omusajja n'avaayo naga nti ndowooza kindagateni tugijjewo mu mawanga amalala ticca asinga okuweebwa omusaala omunene ye ticca ku stage ya early child development kubanga eyo gye bakudefiningira kyonooba wano waffe atugambye obwo busigaleyo bakanga buli emimonde gisuzeewo bunajja mu P1 adidde enkuza y'embi kuba bamukuza bubi it's a fact ye muntu akyasinza okubonaabona kwansi w'enjuba kati yeesasuza no gwolabirira abaana be bazalira kasasiro tebakula bano basobbi kati President Museveni abiwandiiseeko ku ssomero yalwananga ne batica waliwo we nasoma mu katabo musomesa omuzungu yamuwalambira omupeera n'amukuba amapeera muki now if you have that type of a president what do you expect banange ffenna twalina batica betutayagala but that was there wemala okula obeera ne respect y'amaanyi nnyo eri omusomesawo President Museveni proud awanika mu katabo tiyamugwira cover namutimpula empomi eyo abo be bakola ki now who is the Minister of Education so much betubyogerako eno studio engalwawo they don't have the will okuteeka ebyenjigiriza mu nkola entuufu si lwakuba nti tebamanyi kubanga education programs za Rwanda bazijjowa go to Rwanda is projecting itself to be the center of ICT in East Africa, the hub of ICT in East Africa. Rwanda nenga program bajichawa
lwaki balibo baagala okukolera ewaabwe fe wano twagala kikama mu bukami sijja kunenya abaana bagudde kibadde kisuubirwa olwa pandemic abasomesa bazuula emirimu egifuna nti capati zisinga okubeera mu kiraasi ng'omegana n'abaana abayala okusomesa abaana abayala osiikamu capati oba okwata akatiba n'okubamu amataffaali ofunamu nnyo okusinga ki and the government is silent about that. Mulira Robert, what is the proposal to our teachers after pandemic or during the pandemic? Agenda kungamba sako. Teachers were laid off last year. Ate basomesa. Babadde bakaddamu babadde bakagenda weeks 2. Kati we bifaanana tetumanyi. Abanasari bayinza obutaddamu na kusomesa. So, ebyenjigiriza byaffe bibi to that extent. Naye nze eddagala manyiri muli okka. Tetukyasobola kuwa muzibe. Tetukyasobola kulwanagana na muzibe mulaga njovu. Olw'okuba enjovu nnene nnyo asobola okwegagamula amaaso agaziba ne gakola ki? Kale ne gawulira omusinde gwayo tebijja kusoboka. Eddagala lirimu bano bannaffe kubakwata mpola mpola tubaze mu kye basinga okutegeera kulunda nte kubanga ebyokutuweereza bigaanye mu kulunda ente. President Museveni simanyiyo mulunzi amwenkana era bw'oba oyagala olutalo ku Museveni yogera ku nti nabuuzaako wano lumu nti ente zirumbwa kalusu. Bwe zirumbwa kalusu prosidi efaanagana n'eya covid bateekawo quarantine naga nti ez'ennyabushozi tezifulumayo. Naye n'ennyabushozi bakulagira nti naawe zizo zikumire mu kifo kimu kuba bwe zinaataaya zijja kulya ezirina kalusu we zaakoze eki ani asobola okuteeka ente mu padoko nga temulimu byakulya ne zibeeramu. President Museveni yakwata bannayuganda ente zaatayagala nnyo waffe tuli nteezi ente zaatayagala nnyo n'aziteeka mu padoko ntegeeza maka gaazo naye nga tezirina mmere. Kutangira nsasanya ya kirwadde kya covid okutangira kalusu mu padoko basookayo mmere kuba bwe zibeeramu ennaku 2 nga tezirina mmere n'amazzi bwe zitafa zikutu. Prime Minister yaweereza ssente. Sagala genda mu mboozi ya Prime Minister kubanga eggwanga eribadde n'ekonomi ekulira ku speed ya 3% per annum. Eggwanga eri excedinze mu exporting of tourism. Eggwanga eririna a tremendous story about industrialization. Eggwanga eri bukadde mirembe myaka 35. Government threatened by a pandemic could only extend its aid ku bantu emitwalo 5 jokka, not even 1 million people. It is a debate, it's a debate for another day. Either batuufu nti Abannayuganda bali bulungi. The question is, lwaki bali ku nguudo tebali waka? O nti obusobozi bwabwe bwebwo tebasobola kusukkawo awo. Baleese mmeka emitwalo 10. Nakugamba nze siri mulungi mu kubala abakyagu babe ba science, nze njagala nnyo history ne religious education. Naye kwata emitwalo 10 divide by 42 mu family eri average ng'erimu abantu 4. Is it feasible? Naye olw'okuba nti abatufuga bwe batulaba nakugamba nti mu America President omulalo ennyo Trump yagaba $10 per month every American. Ojja kuŋŋamba nti bagagga nnyo no balina insight baplaninga batula wansi ne balowooza ku covid nga challenge erumbi abantu baabwe so opportunity okukolamu ssente. Bano bannaffe bafunyemu ssente. Yensonga lwaki ku mulundi guli baagaba akawunga ne kabeeramu vuvulugu mungi ku luno bagabye ssente. Muno mwe mutali zituuse ku bantu. Mwami Mayanja tewafuna mitwalo akawunga katuuka. Anti akawunga katuuka naye kaali tekali ku mutindo. But the question is that what I am due? Ekyo kyekinjamu. Government kyesobodde okukola. Robert, just abantu owulira bagamba nti waakiri. Ekigambo ekyo kitegeeza nti ku mulugube gwammwe nga bwe gutumanyi at least kana akakunkumu kakatuuse.
It's not that people are appreciative. Abantu bamanyi, no, abantu babyogera. Robert oyita mu bantu. Okiwulira? Oyita mu bantu. Obasanga basanyufu. Abamu basanga balina mu kunywa abaga twazifunye nga bazibuzemu bwala. Baba wali. Ndowooza eyo nzije ku mulamwa. Issue yange y'ebyenjigiriza. Twogere ku the story is that ugly. The new norm yokozesa internet okuba nti basoma. Nothing which is going to happen in internet. You see, obuzibu bwe tulina tukola debate zino nga okwolesebwa kwaffe kuli corrupted by the nearby surroundings. Kampala, Wakiso, Mukono. Njagala otambuleko ogende ekitugumu mu kitundu kye bayita I'm forgetting the name. Njagala ogende Luuka. Ogende e Kaliro. Njagala ogende e Mubende gye bayita Ebutoloogo. Tugende ekyakwerebera. Ayo. Then bwe njogera ekyalo kiimagininge naawe ndaba omanyi ekyalo ekifaanananga ewaffe enanywedde malwa. Akati njagalo nanywedde malwa kisangibwa ku Buyukwe amini mu Bugerere. Njagalo insertingemu concept ya e-learning. Ngeriyo ne district headquarters nga internet tewali. District headquarter. Era mbadde ngenda kubuuza. Nga internet. Akati ku district headquarter okuba tekuli internet. E-learning ogenda gisanga mayumba ge. Kyo kiviiriddeko ennamba y'abaana abakoze ebyokweyongera. Because bwe tuba tutunuulidde abaana ababadde mu kibuga abamu babadde basomera online naye nga abalala tebasoma. Edda twalinanga n'omukisa mu FDC nga wali abantu abatubuulira the true results za UPE. What happened? Babino bye batusomera. UNEB bw'emala okukola omulimu gwayo teyita vice minister. Waliwo lipooti eno gyegenda neeyita kati bagenda okuleeta lipooti minisita eyo gy'olabako ebeera emaze okukwatibwa because erina okuleeta ekifaananyi ekitakuba gavumenti. Sometimes abaana bagwira ddala okusinga kyetulabye n'ebyo tetukola ki kyetubiraba. Lwaki? Nti ojja n'owulira nti P7 bayise bwe bati abagenda mu senior 1 baba bameka. Eyo yeyimu ku cause. Ng'owunzika mukulu mayi. Ebya e-learning birooto bano boogerako byogere bali mu copy and paste ebyo abazungu bye babagamba baana basomere waka e-learning Zoom classes n'ebifaanana. LDC abaana ba good. Abacha? LDC. That can be something else. LDC is the optional. I am not talking about basic education. Omwana okufuna bakita numerical literacy. Asobola okubala okugatta asobola okusustaining asobola fittinga mu society. Yes. Now bano biba even radio mwana taso asomerako night. Bagamba kuba map class environment tetunaba twetaaga transition from a school learning environment to other forms of learning. Wachiwulira abazungu bo bachiwulira kyotegeeza tulinda abaana bonna basoboke bafune basomera waka basula mu nyumba ezifaanana ziti. Mwami Mayanja kyotegeeza nti tulinda abaana bonna basoboke bafune laptops. Soko lineko mu beje ebirooto kiringa keera njange ebire byagudde mu bujalwa. Ebyo birooto laptop simu nnyo nti buli mako ogosangamu. Nkugambye badde nti average homes naddala wano mu kibuga Kampala zenkana studio room mwe bedroom, sitting room, dining ne fumbiro. Toilet ebeera cross the road ate bayakalina yo surprisingly. Akati mbulira mu eno fitting eno setup omwana asomera atya ku radio. Tata ayagala kuwuliza radio Simba kuliko Peter Kibazo. Mama ayagala kuwuliza Mulongo ne baluwa ya Senga. Kakati yo omwana basomere ku channel UBC oba KFA. So, babyogerako but because they live in Khartoum governing Uganda tebamanyi the situation ku ground on mbulira was a DEO DCB. Yes, they are good proposals but you people don't have the will. Bino Fajiri Manda bagambye emyaka nga 10 emabega. Sibula abatula bamukuru Mayanja. Kusongeza mugobya mu UNEB. Jagala okusibula bana Uganda ekisinde bakita for God and my country. Bino tetubyogera nti twakyawa beenaale bano ba Robert mikwano gyange ninayo bakazinzi bange ninayo abantu bangi nnyo. We are only raising our voices beyond normal nsonga kyemutuwadde si kyekitugwanira
kyemutuwadde si kyetwetaaga. We demand for better for God and my country. Nyamatono kaya ne munkwa. Siyenze. Tuyanzege mukulu mayanja kati ni wabirekera ddala. Tudde wa mukulu kyago banayasibula abatulaba. Ogambye Nyamatono kaya nange eri munkwa engente siyo. Ente eba yanga atenzo. Era chompako mpaka wabuyi. Kati eyo topic ya Snapchat. Abatulaba mwenna bali kumukutunga bat followinga. Mwebale nnyo okuba nti mubaddeko naffe era tusinkana olunaku olundi leero mande bannaye tusaba wiiki batambulire bulungi abo bafunyeko akasente akatinitini tukakozese bulungi tukakwata empola tubenga abamira empeke tuleme kudibuda tomanya kiki tukolenga moto mbalanguzi okiro yenyama ogisibawo mu bbanga oli najja nawunyako nawutabukende nalirako emmere tetumanyi kiki naddako enkya naye enaku tuzitwaliriza eggwanga lyaffe pulezidenti waffe yatuwabula nti tubeereko ewaka ennaku tutambudde yes ennaku tuzitambudde tubula ennaku ezitasukka 15 so n'olwekyo nja kubasaba mwenna mubeere bakakkamu kyemmanyi obulwadde buno tujja kulinnya ku nfeete nga bwe twalinya akawuka ka siriimu Ebola enziku kabotongo ebintu bwe bityo ate nga byali bizinya abasajja olukuje ne tufuna n'omukungu kati ya ambassador wa kawuka ka siriimu so ne wano tujja tutuuka ekiseera nga tutaddewo obutesi ambassador nti gwe ambassador wa kino naye twongere bannayuganda okuba nti tukozesa nnyo okwagala okumanya osinga okubeerawo ng'otudde waka ng'olizinga sekibotte ng'olinze bakuwe ate olufuna nodda mu bbaala n'ozinywa bbaala bazigala naye abayayi bawutendidde bannaye musaleko bagugula ne bagutwale waka akasente akanabanja ate enkeera natandika oteekawo engalo waliwo omukyala eyatuwadde concept olunaku olwaleero n'agamba nti depression erina engeri gyeriddemu abantu during this pandemic abantu abamu siwagidde wano sigenda mwebalire ddala weekend nungi era mukama katonda abampeere kyemusinga okwagala ate nange kibanjagaliza tweyanziza nnyo mukulu kyaguba awamu ne mukulu mayanja wano sigenda kubanga nsikawo njagala mbeebaze mwenna ababaddeko abasharings abakommentinze mwebale nnyo mwebalire ddala mwami mayanja alina kyayogeddeko n'agamba tukirinze snaptalk olunaku olw'omukaaga temugisibwa saawa 12 mpaka saawa mwezi akawungezi olunaku olw'enkya ku Mighty Drive omulangira Nakiringa agenda kubeerawo ng'ate asoosotola ensonga yongera okuttaanya ku nsonga z'ebika bya Buganda na biki byonna bye munaba mwetaze okubanga mumanya ku nsonga za Buganda na biki ebigenda maaso mu ggwanga. Amanya nze omumbejjaluwe Delilian mu studios mbaddemu ne mwami Mayanja Robert awamu ne mwami Kyaguba Katongole Robert nga bwe tuttaanya ensonga ng'ate bwe muziwulidde era mwebale nnyo mwenna abasobodde okuteesa abayise ku Facebook mwebale nnyo mwebalire ddala sigenda kubanga nsoma comments producer ngamba nti munnange nsibula akadde kandiridde empinga abadde producer olunaku olwaleero ye mukyala ate Ditenjo Nabukeera ate nga abadde ku kamera ye mukyala Elizabeth Mosito abakyala ekintu kino nabagamba ku mulundi guli nti ffe tukirimu tukikutte tukitambuza n'amaanyi yonna gye kinaggwera tukkiriza nti kigenda kuggwa bulungi mwebale nnyo mwebalire ddala kamagaliza weekend ennungi mwera The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk.